Lazina ka okara bada bada biri mwenda. Ebya Eh yomara bada yowinda banaka kwatiri. Naya o naya ino musolo wulinga musota. Nyo mukwane era basajja banzinye mbadde sinasanga ina gwara badaba. Nkugambye kayina omukira ate kayina omukwano kakeera ku maki tekakuzina bino byakugwira nga njovu. Kakuzina Slobati Shua guli omusolo nga olaba guyingira munze malaya negonzirisaayo erinnya ly'ekika. Kakaina omusolo gwako mutayirire bulungi muyonje ekibi kyokka kyokka binnya ebyo byebibi byebimuliko era senga obibika byo ebisigadde biryoke binnyo kyekizibu kyokka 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 binnyo. Kayina ebinnyo byako naye ebinnyo byako byeru bulungi naye maama byasooka bwabeera nga lomansinga nipo bolozo bagenda jiruma. Kwegamba ekyo ne kikuwa entiisa nobeera dry. Yetalaye kubanga aina omukira muyonjo kafubuka kali kugamba kayina akasolo kaka ate kawooma naye ebinnyo era ebintu biba byamunzikiza era ku olwo nalaba medi nga ngamba onswaza otya mu basajja bonna n'ogenda mwaka akasajja nakugulira n'emmotoka gundi BMW najimugulira emmotoka yajja nangamba o baby saba ne kanzina nengenda nentola milioni zange 15 nenzika simba da oba simanyi oba akyagiina ndudde n'omulaba. Baby nze bwe mpomerwa nga nina sente ne bw'oba oyagala dduuka lya Gucci ndireeta. Nze mbolo yantabula. Nkugambye ne kumakya ebinnyo byokka byokera nolala nali nkagoba ne bamozerediyo nga mbagobanga nga mbagoba n'empita awo emmotoka nenjiyisa ku mpuwa traffic nankwata nasibira mu kkooti nga ngoba labadaba nga bawizo bamuga kazi na bulungi nnyo kawooma kawoomera ddala naye ebinnyo ebinnyo binene bebi bisinga n'ejjiiko biringa amaala g'embwa. We're mandigating.